naye gwatambula naye Elias Kigozi ku Facebook kwe yakoleranga obutambi bwe n'abuteekayo mbwayamba abakadde abali eyo mu byalo oba bakukunulawa n'omulaba nga ataddemu ssente emmotoka ey'ebbeeyi n'agenda eyo mu nsokolo n'afunayo omukadde n'amuyamba golowooza ayamba abakadde kumba alaga accountability. Elias Kigozi balina ssente ze babadde bajja ettaka ne Saudi Arabia hankakuddiremu. Elias Kigozi nye munne mubajji balina ssente ze babadde bafuna okuva ettaka, balina obuyambi babadde bafuna okuva ettaka ng'obuyambi obugenda kuyamba ku basiraamu. Kati mwabasinga temumanyi lwaki abasiraamu bagweredde nnyo mu makomera. Abo abasiraamu boolaba bali mu makomera gavumenti bafunirako ssente ng'eyita mu bannaddiini abo abeekwese mu busiraamu ngabo bamubajje bamufuti. Bano ba Elias Kigozi musimanyi bakola zaka okiwuliriza demmo gye batwala namba z'abasibe abasiraamu ne batwala mu mawanga g'abawalabu ne balaga nti mu ggwanga ya Uganda waliyo persecution y'abasiraamu, waliwo abasiraamu abeetaaga obuyambi. Listi z'amannya ago bagateekayo. Kitegeeza muti buli muwendo gw'abasibe abasiraamu gweyongera mu makomera. Bano bamubajje bayingiza, bano ba Elias Kigozi bayingiza. Mwintu bimu lwakuba temwagala biteekamu kulowooza, temwagala biteekamu IQ. Bino ebintu byo yapeninga goza Museveni afumutuka futu seri n'akwata abasiraamu ani akulimbye. Kino kirimu ne bamaseeka bammwe. Golaba kasajja ngaka Elias Kigozi kayamba abantu n'ogamba akasajja kano ddala kumba akasajja kagenda kakola emirimu mingi nnyo. We kasanga abakadde abali yabeetaaga obuyambi naye ng'omukadde ayina ekyapa kye, ayina ettaka lye. Mukadde yeetaaga buyambi mu nnaku naye ettaka lye weeriri nga kanoonya biwandiiko bya mukadde. Biwandiiko biriwa ngeri ettaka kalireekinga. Misoni bazizannyira ddala. Kakati nga mu mwezi gwa Ramadani guno gw'ekisiibo tugenda kuyamba ku basiraamu abatalina busobozi. Emaali nejja mwalaba kino kisodo kaguta nga kikutte obuyambi obwava ettake nga bugenda mu makomera kuyamba basibe nga kiri eno Sembabule kiri mu basiraamu kigenze mu mizikiti egy'enjawulo kidonetinga. Tudonetingidde abasiraamu idi ninga emmere eriko donated by the government of Turkey, donated by UAE, donated by Saudi Arabia. Ninga sibu gye bakutte n'amabox galiko ebiwandike. Musiraamu naawe n'okwata emaali ekuweereddwa sodo kaguta. Musiraamu n'okwata amanga zambi n'okwata emmere nti bakuwadde emmere naye emmere eyo ng'ebadde erina genda yamba baganda bo basibe mu makomera. Bagikutte gye bali mu kutambulizaako ebyobufuzi nti babadonetingira babagabira. Abantu batasobola kukwata ku ssente gye bali mu kubabbako, gye bali mu kubasoloozako omusolo ogusukkiridde ne babagulira, wabula bakwata ku buyambi obuvudde ebweru tebakutte na mu nsawo zaabwe. Mwaka video temwakalanga oli asumulula emaboksi. Mulimu omuceere, mulimu sukaali, mulimu sabbuuni. Nfuna bulungi nnyo. Box nenga ziko donated from Turkey. Masente nyingi ziyingira wano. Twabagamba nti Luzalo Museveni asisinkana nnyo abasiraamu abo bamufuti Mubajje mu State House. Mubajje wava ono n'agenda mawanga ga Buwalabu mulooza aba agenze kukola ki? Mission siza aba agenze okupuleyingayo. Gwe buzoroza lwaki olwaleero Museveni alemezzaako Mubajje. Era lwaki Mubajje yandisimbye Nakakongo ng'ebbanga lye liweddeko n'agamba nnemeddeko ku bwamufuti. Kubanga eyo ye passport, eyo ye visa egenda omutuusa mu zi woofiisi ennene mwe basobola okujja ssente mu mawanga g'Abawalabu. Kubanga without the title of Mufti, Mubajje cannot move, cannot enter any big office in the Arab countries. Sosobola ya Museveni alwana nnyo nti abasajja bali kubanga balina ddiiru ze bamukutulira.
kakati muli kasajja kano kasajja ka Elias Kigozi mukanguyiri kino nkibabulidde wano waliwo omusota gwe mutannabikulira maaso gati naye akasajja ka Elias Kigozi mujja kutugamba nti nuwa mutwe wali mutuufu aka kasajja butwa we mutayanguyira kasajja ako we mutayanguyira nza aka kasajja olunaku lwekawekera ne kakwata mwanyina waako ne bagende wa mukazi waako simanyi namba 3 namba 2 ne bakwata ebyawongo ne babijijika mu nju nati akasajja ako nenkajirako enkofiira ne mama wandiyogeddeko ebiseera eyo nuwa mutwe olumba Elias Kigozi omanya abanaku bayambi omanya abantu bayamba n'agenda okutemula n'agenda okubbako ebibyo bwatyo bwajja ate oyo aba muzibu oyo ajjanga azza okuyamba aba muzibu oyo asobola okutwala n'akapale ka munda asobola okutwala n'akapale k'omunda n'akatwala ino tubibagamba niwando olwaleero bali ku TikTok bagyesibyeko ne weebuuza nti TikTok kye kyandibadde ekizibu eggwanga ebizibu bye bitubiddemu bano abantu bamanyi TikTok esasula abaana bameka abaana babadde ba angazi olwaleero balina obulimu ku TikTok samuno nvuuka omusanga n'omusanga nga boostinga yeeyita serebu nomubuuza serebu baserebu obujja wande ndi TikToker yes bafunye influence bafunye emirimu obulamu bukyuse kati bino ebisajja ebitula mu office ne bitandika okufuuyira omwo olwaleero byagala targetinga population ene y'abaana abali ku TikTok kubanga olwaleero fubinza twabweddiza abalina obbagambako bannaddiini waba olwaleero nga babasinza businze babatya kati ffe tulina obbagambako olwaleero kibeera nti bannaddiini abandi bagambye kumubagamba temweyingiza mu byabufuzi musigale mu ddiini yammwe kati ffe katubagambeko ffe katwambalagane nammwe osegedde mwana wa ssebo so mufunvube munywere musimbe nakakongo bano bayidde era wobalaba nga beesibye ku kya media kino ekya TikTok musabule mwongere okubasabula naye ekya seeka seeka mumuleke eggaali ekome seeka mumuleke naye olulala seeka oyatulanga obudde tewali tuli mu kisaawa yakanayo kyani tewagenda kuba budde obwo bwakudda okufumiitiriza mu biki byoyogedde ne woba osuzze n'olowooza bulowoozo omwana n'akirowoozako nti oyinamu ekirowoozo ekyagala okuwalampa kati ekyo kye nabagambye bannange baganda baffe kati buno bumayina simanyi bu TikTokers simanyi bukoze butya kyeyo kinnemye enkomyewo Uganda obwo mubwesunyiwe temubuwa budde mukwate ku binyusi bino nti ono munnaddiini kubanga munnaye bano Museveni bayitamu nga we mwakwata ku bujingo oyo bujingo n'atereera waalina okuba ndabye fulungu avuddeyo agamba nti nalabye abantu abakulu bazanyira mu lubiri emmengo